Amooti agamba nti bannaffe abazzu adde abasaba bawengayo kapere ennaku ssatu ajje aberengeko awo mu zzu amanye nti mu wiiki ninamu ennaku ssatu zaakuba ku zzu. Amooti agandi ne bakyala bazzaakayo bambi bajja kuwuubaala kale beetaaga omuntu asobola okuba beesabeesa. Amooti era nkugambye nti ye muwabuzi waffe ow'ekyama ku kintu bino obukwatagana n'obutambi era ku katambi akakafuluma kali recent keke omugagga Pemba ng'ali n'omwana omuwala nga bali mu kuyooyoota namugongo akafulumye ne katambula agamba nti abadde tannakalaba wabula nafunye mukwano gwange wanomu abeera nabo ayina sitowa yaabwo n'akamuweerezaako era n'akalabako naye unyagamba Wolokoso. Wolokoso, we can taxi.